Enchabali munsike ya Jacob Alapitano wa miaka 22 ne Benjamin Kiplagat wa miaka 23 ngabano bombi baduka mite 13 ezokubuka obusengengo kwa mazi. Wamule subye dene lili Moses Kupsira ingire nsike kunakolo mkaga mito mtualo gumu eranga subizo kusawo mutindo mulungi okusingako weyasawo mizanyo jejimwe ja Olympics ejali mu kibuga Beijing cha China mwaka gwa 2008 weyamalira mu kifo ekyokuna nale mwakiri okuwangula omudaali ogw'ekikomo. Ekimu ku biyinza okumwongera amaanyi ekyokuba nti olunaku olwe minisita y'ebyemizannyo Honorable Charles Bakabulindi amukakasizza nti omwaka guno waakufuna ennyumba ye n'emmotoka ebyamusuubizibwa gavumenti kuba bamaze okubiteeka mu bajeti yayisiddwa. Nasomako ku mawulire gaffe nga gagamba Kipsira abadde akompleininga simanyi gavumenti yamupromisinga emmotoka n'ennyumba tennabikola. Njagala okutegeeza bannabyamizannyo bonna nti bannaffe abamu abagenda okutawaanya ba athletes nga babakolako interview okuboogeza be batandyogedde kiguno si mutima mulungi. Tuchimanyi bulungi nyoti tewali muntu yawaliriza gavumenti okwebaza Kipsira okumukulisa yokuleta emidaali nga bwe twakikola ku nzikulu era bwe tugenda okukikola ku Kipsira. Kino kisike kintu ekyali nti bwe nkugamba nti ngenda kuzimbira ennyumba oba emmotoka ngenda mu drawer n'enzijayo kiyita mu process ne kibeera budget fu ndi musanyufu okulaba nti bwe njogerera kati mwaka guno mu financial year twakiteeseemu era tugenda muzimbira ennyumba tugulire n'emmotoka fetwe tema tekyali kyakutuwaliriza era tujja kituukiza era njagala omuzannyi wa Kipsira aduke n'omutima gumu ng'ateredde nti twali tetumupromisinze empewo wabula tujja kituukiza nga bwe twatuukiriza ekyanzikulu. Kipsira okutuukwamu ku basuubira okuwangulira Uganda omudaali kyekyokuba nti mwaka gwa 2010 yasawo omutindo mulungi mizannyo gya Commonwealth Games egyali mu kibuga New Delhi ekya Buyindi bwe yawangula emidaali gya zaabu 2 mu mita 15 ne mita 1000. Abala bagenda okudduka nawo mu mita zezimu zino omutwalo ogumu ku lunaku olw'omukaaga akuliko Abraham Kiplumo ne Thomas Ayeko. Ne Dorcas Nzikulu adduka mita 13 ez'okubuka obusengo gwa mazzi wa kuingira ensike ku lunaku olw'omukaaga era ng'ono y'omu ku batunuuliddwa wakiri okuwangula Uganda omudaali. Nzikulu mwaka gwa 2005 mu kibuga Helsinki ekya Finland yawangula omudaali gwa zaabu emisinde gy'ensi yonna ate era omwaka ogwaddako mizaawo gya Commonwealth mu 2006 mu kibuga Melbourne ekya Australia n'agenda maaso n'okubanga era awangula omudaali ogwa zaabu era nga y'emu ku nsonga lwaki bangi basuubira nti ayinza okugezaako okukomyawo omutindo gwegumo. Mu ngeri y'emu omwezi Ganzi Mugulalera amalidde mu kyakutaano mu kibinja kye ekibaddemu abantu 7 olwo n'aba ng'akutte ekifo kya 53 mu bawuzi bonna abavuganyiza leero bw'atyo naye n'awanduka. Ganzi Mugulu w'emyaka 33 ye yakulembedde ttiimu ya Uganda nga kapiteeni. Omwezi omulala Jamila Lunkuse naye ayingira ensiiko olunaku olw'enkya mita 5 mu mutendera gwe gumwa gwa freestyle. Wabula Omungereza Mofala Nganzaro ya Somalia yasinze okwogerwako ng'ayinza okulemesa Uganda okuwangula omudaali emisinde emiwanvu egy'abasajja olw'omutindo gwaliko ku ssaawa eno. Uganda yasemba okuwangula omudaali mizaawo gya Olympics mwaka gwa 1996 mu Atalanta nga gwawangula Davis Kamoga era nga gwali gwa kikomo. Bukyampaka za Olympics Uganda etandika kuzeetawa mwaka gwa 1956 yakawangula emidaali 6 gyokka ng'ena gya bikonde abataliyo ku mulundi guno ng'ebiri gya misinde. Buli omu alindiridde okulaba ani anajjako Uganda ekikwa ky'emyaka 15 nga tewangula mudaali mu mizannyo gino egya Olympics.